Kakati nno abali mu Bobi Wine Olukwe embeera emaze okubeera nga ebafuukira mukwano gwanga mpuliriza ebigambo bino tuze tubyogera enkya n'eggulo oba oliawo nga balowooza nti byakusaaga omusajja amanyiddwa nga Dr. Twaha Kagabo ono ng'akiikira abantu besaidize ye Masaka ampuliriza yali amupresident Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo n'abantu beeyo Olukwe kakati nayingira MK essaawa yonna bimaze okubeera nga bimwononekera ono yasengana ne jono mu 7 yennyininyini mu seti ya Ssentebe n'agamba ekyange kiwedde kakati ono avuddeyo n'ayasa ebigambo n'agamba nze sirimu struggle nze sirimu struggle bya struggle nabivaako dda kakati njagala oliyo ebigambo olunaku olwaleero ono kyaguddeko kati ng'ate ne Captain Mike Mukula naye akyalaja ne bibye zaatuyana zikala yeewozaako naye nga bye yeewozaako tebijja ogenda kuliira Omuliro naye mu mbeera y'emu ono naye atuuse okubeera nga munnange aloza kubukaawo kakati nno nkusaba video sooka ogimpere ekigalo omukwano gwange mpuliriza ng'enkola yaffe bweri guno gwe mukutu gw'omuntu wansi ogwa AKTV ogwenkyukakyuka tewerabire kusabusikwabinga bwobanga olimpya okone ne kade tutambula ne Haji Miti omusomi wa ddwaggwa alina ekizibu wenna mukwano gwange mpuliriza tewerabira kakati katutandike bwetuti ne Dr. Twaha Kagabo yali amupresident waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo Olukwe ono n'ajula n'okutisa omusajja yali amaddwa nga Asraf Kasiri essasi bwe yakuba essasi ku mutwe kakati ng'ali mu America apookya na biwundu uliire ebigambo bibino bimaze okubeera nga mukwano gwange bimwononekera kankulaga ebigambo yiike nyinyini bye yayogera n'akakasa nti nze struggle nagivaako dda kakati ebigambo bino bye bimuzaalidde ebitukula sooka uliire ebigambo bye yayogera tusimbule omulundi gumu kamoroka ka moroka hiyo na ole bwaji jewa musara azizi ati tukanti kusemerera abantu abo mukaso jeno muhozi kaine rugavo mulabi banga bimazene kasera katono bwe kato bulamu bwachu obulabi Obwachu kechuma cha amani so tutambuza bulamu kanamba zero mileage ndio struggle nze nabivamu una struggle waji surawo Kisha chigambo kustruggling chitegeza ati mwuzo. Chitu kutosa vuge ni moto kano struggling. Struggling. Chitegeza. Walu wapa vuge moto kazi nenene akagabaka ito crowd. Crowd le moto kapo nige pesa liya crowd. Chitegeza ati yedi mubuzibu distress. Elwana kakati mwuzo struggling. Kati chitu fene moto kasi ya wali mwuzo struggling. Baga la vula mburungi. Wabula mweba zanyo general. Ansimi dedala. Koze la sija kwera vila ne mama na longo speaker. Vula mwachi mkagwe. Kakati nno musajja ono ampuliriza ngabo maze okulya ebigambo bya yogera yike nyine mbigambo bya Dr. Twaha Kagabo na akakasa ensi na gama anti festwago tuwabivamu dadadadada era ka nasinkanye mwami mu 7 nze byange byatedda tukyalina kyo ngamba kirala kyonna nga kiraga nti abantu bangi abali ngono abajja mu struggle naye nga banoonya byabwe era enkya neggulo tuze tubagamba njagala mujukire omusajja mayindwa nga jimeru wanga ono nga akiikira abantu bawali enjeru naye yavaayo naga nti nze muhozi kati gwengenda naye kakati abantu bano bonna baba simba mu national platform oboolyawo basobola okubeera nga bagikyankalanya kakati ng'ate si yeka waliyo n'abasajja abalala bangi ampuliriza abali ngono kakati nno ono ebigambo bimaze okubeera nga bimuddugalira esente gyagenda okulya ewagira omuhozi kaine rugaba tagenda kugirya nga ya mirembe tegenda kumutuula mu lubuto bulungi nnyo jjagala jjukire ngagabe kugambye nti ono yakubya ne Asraf Kasirye essasi ku mutwe mwe namujjukira essaawa zino ng'ali mu America apookya na biwundu musajja watu yakalongosebwa emirundi egisukka mu esatu okusobola okubeera nga asigaza obulamu bwe kakati omusajja ono yali amba National Platform Olukwe n'alya ne mba na Uganda Olukwe abo abaamuwa akalulu nga baagala anywerere ku kaadi ya National Platform kyokka ate waayitambale omusajja nga bwe nkugambye nti baali baamusimbayo busimbi kakati ono amaze okubeera nga ne t-shirt z'ayambala ayambala ziriko muhoozi n'essaati z'ayambala ayambala za muhoozi kakati nno njagala oliyo omwoto gwayolekedde n'ebigambo oba oliawo ebizito ddala ate ebize ku nsonga eno nga yakamala okubeera ng'asamasama n'ebigambo nti struggle yagivaamu dda Honorable Twaha Kagabo ye gwayita omukisa nti yasinkanye omukulembeze w'eggwanga yagweyambisizza atya okuva mu kibiina kya njawulo kubanga ye takyasobolera kumanya kibiina kye exactly mwava era talina yaddi kokasi kanja kutegeeza era omulabi kokasi gye yabaddemu ate si kibiina kyaffe so yeyini niwo muyimiriza kanamuza ova mu kibiina kya takyakimanya kati toyinza kulowooza nti alituva mu kibiina kyekimu byanjawulo ekisooka abantu abawuliriza CBS kati baagala kutegeera Honorable Kagabo ye kyayita omukisa nti yasisinkanye pulezidenti biki kubirume eggwanga lino byeyasobodde okugyayo ng'ensonga singa gubanga gwe mukisa ogusoose ate era ogwegenda okusembayo kiki kyeyayogedde Kagabo ekitaasa eggwanga lino lyamazeemu emyaka asatu oba ana nga mu 7 yaawe likulembera kyasobola obbaga nti yalabye
yalabye mpeo mpeo zomo seti yao sinunji awado mjulisi wanoji yalabye umuntu nga president yalana kufira mbaka atule izo sisi nsonge ziri mama nansi yalabye kichutu chia jamu tia chite gira urunja in excitement bachite excitement achamu ukirira waliwo wachi abantu baluwa nanyo abakulembezo kubazimba tubazimba tusobola okubanga abakulembeze batukwa ku standard ya honorable MP jaliko ngata chaina bintu bimuchamukiriza byenkana kana ngebyo impoza state house ntikakati omuntu okuvira mutebo tule techo kachoka chimalabu maze okubanga NCTRD chechi tuzimbi abakulembeze babenga tibachacha mukirira na muntu butono tono kutyo okay. So kati chifana nchandaze techije yo urungi kigambo honorable era chuira yobutuba tina omutendera gwa hona gwa honorable Parliament ya Uganda nga befananyiza abachacha mukiro lwempeo za state house tuine chizimu mu Uganda abaka wa parliament bachikirie nsonge ziruma abantu wajide wano lero nga abana begwanga bali waka tibatandise kusoma lero amasomero go gaguddo naye babana bali waka kubanga tebalina sente zibaza kusomero waguli watu kidi wano lero bino byagabi tukulu nyo nge Masaka mudwali etwala district mwava eliali faru tebayina kudwalyo lye ekabuyu tebayina ambulance esobola kuwa mu lwadde transfer na agenda okujja kuyika gabongo omuntu jyasaddewo bwe bateliwo bwe bali mafuta nekola chi nekola nengi dwalyo lye atinga butuka mu faru nabo bakusindika mulago obembalala nga nabo tebayina bikola ngomuntu bamuteeka wansi kukakeka na baganti bamwadde kitanda awuyeru kagabo watu kidawo natandika kuchamukira lwempewo jasa na mstati yao. E chabulabi nyo, nyo ilio mtindo kwa. So njala lakuwe chifana nye chigazi. Ili haba kulembeze. Tituwa gala kulooze saba nansi. Tituwa sindika haba kulembeza haba ichibogwe mparlamenti ya Uganda. Chabulabi. Alifanyo ni miyake satu. Ngohona libari mparlamenti. Chasolo ganti ya labi mpewe nene. Nga sinka nyo mkulembeze. Fo ito nukona. Okuja unga guya sinka nyate munafu nyo. Okusinge mpewe. Guabanga guya sinka nyo wamanyo. Okusinge mpewe jia sanzi. Yalibadai na point. E singe mpeo, jia gambi umukulemzo uguwa. Sebo tuyeze. Ebinu mzajo tuyeze. Ngamalize. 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 Wa doktor. Waliwe nsonge nene. Bwenti. Zinti isiza. Hona lebo Kagabo. Zi almost. Anshiki liye yutu ni msamu. Wafaluwe ngonzi. Sala gala na hii. Alicha makata ya tuwala. Kuchale cha makata. Tewali masanyalazi. Ngahona lebo nyina chimayi mu nje chama kata nabi alibadde singanye businganye manija wa masanyazo ya Masaka na amugamba bwa mte chama kata okuvina kale mpaka chama kata twali machi echo kachuka yali gasiza abantu bi so egwanga lino nga abantu bawayo muwendo gwabwe singa ba hona lebo singa ba jeno mugisha muntu ba mu 7 yowe abechi nana singa ba aloza kumpewo ntu bafune mpewo ya state house babera mu SC babateredde tebali genze mu nsiko na degree kakati ambuliriza abasajja bebo betulowoza nti banachusa Uganda yaba tubereyo natubala ababaka abali ku national unity platform card nitugandi ababaka abagenda ku card ya NUP bali bameka kakati ngana bano tubabaliramu bajimerwanga bakaziwe bashiri ba Dr. Twaha Kagabo n'abalala bangi oboli yao abo betubala nga bali card ya NUP na yenge kya mazima bali bubwezi ku card na yenge bigendererwa byabwe sibya card ya national unity platform obwe bigendererwa byabwe sibye bibimene byabannansi abali mu struggle obabo abasula enjala abali ya ekimu abata ina kya kwebika abana baba batasoma kakati abasajja ngaba no mukwano gwanga mpuliza betu ino kuberanga tusengeja oboli yao kulondo okuddako tusobola kuberanga tuwewala kakati no musajja amaidwa nga kapteni Mike Mukula ibigambo yamaze do kuberanga bimono okira njagalo okimanya ntuno naye wa MK product oba MK project kakati omusajja ono yavayo na gamba bana Uganda naba yitembwa wadenga ze abiyegana atandise nokutabala TV ezenja wulo ngagenda yegana ibigambo byayogera erango na gamba mbuba musibako matugambuzi okuberanga bamuli isengo kakati no musajja watu mu mbere eno abasajja bavudde ne bamwambalira ono simanyi baguno omuliro anaguona eranga munange gwe ampuliriza ebigambo sibitono kubanga omusajja ono ye musajja asoso kuberanga avayo nayogera mu lwatu nti tribe eno neno mulimbwa bwe kibanga dala ebigambo bino yabyogera ye muntu asoseyo okuvayo mu lwatu nakakasa nti abaganda mulimbwa kakati nno bwabanga te yabyogera
era mukwano kwanga mpuliza ebigambo amaze dokubira ngababi muteeka ko kakati ye avudeyo TV ku TV ajenga alongosa mbu erinya lijukira omusajja ono tumuuliddeko nnyo bintu ebyenjawulo naye ng'ebintu ebyadde bisingo kubira nga bimulirwako byansimbi busimbi oba sente busente eya munna Uganda kakati nno n'ebigambo byeyongeddeko naye nakusaba video gimpere ekigalo kankulaga akatambi kana k'omusajja ono ng'akiguddeko munanga mpuliriza osookola benti bannayuganda si mmere kulya si matoke kulya oba oliawo Ssaabasajja Kabaka Wangale tukwatagane mu akaddako bye bye. Nawulidde omusajja bamuyita Kapteni Mike Mukula. Ne batwala eggwanga lya faabo. Yatuuse n'agamba nti Omuganda tayinza kufuga. Bannange bw'olaba abasajja abo nga batandise okukola sitatimenti ezo, manya tubali bubi. Tubakutte nnyo! Ekyo nkibabuulira. Bapanikinga! Kati batuuse bakozesezza obwongo bwonna kigaanyi. Babaluka! Kankubuulireko ggwe, Mike Mukula. Mwabeetikka Abaganda! Tuyina abantu baffe bangi nnyo be musse. Betumanyi betumenya n'amannya. Gwe tubuulire yo nti Abaganda baatuttira gundi, jajja gundi. Botayagala nnyo. Era bowala n'ennyo okutuuka ku ekyo. Gwe tubuulire otugambe nti Abaganda okumanya babi baatuttira bajjajjaffe gundi ne gundi ne gundi. Nze nange nkumenyere bajjajjaffe be musse nga mmwe mubasi. Naye ate ffe tetusonga ku ggwanga lyammwe. Ffe tetusonga ku ggwanga lyammwe. Ffe tusonga ku bantu individual ababikoze. Abantu bewa mwe muwesiti eyo batuka mbu police has a right to shoot and kill. Ebyo bigambo byammwe. Museveni sawa zinatta abantu buli lunaku. Mututidde abantu bangi. Naye tetudangawule tugamba mbu aba westana kati mwe cheki betisa Abaganda. Ekyo kye njagala okubuulize. Ate njagala nkubuulire. Omuganda toligenda kumusinga. Kuba obugagga bw'Omuganda bumulimu mutwe. Echo nchikubulide. Sawa zino mufuze gwanga lya fe emyaka aga. Emyaka ana. Na yeri era mukyali bubi. Era Omuganda akyabasinga. Obugagga bwammwe buli mu kagurupu. Bwe budongo bwammwe. Mu kagurupu. Naye gwe genda mu regioni zammwe. Bakyanywa amazzi g'ebidiba. Ate bwe mufuna sente era mukulaakulanyira mu Buganda. Gye muzimba ebizimba ebirungi. Osegera. Era abaana bammwe bonna balwana kudda mu Buganda kweyagala. Omuganda akyakusinga. Omuganda akyatambulira ku nguudo ennungi. Omuganda akyayina amasannyalaze. Mugayina ewammwe. Ewammwe w'ogenda mu Jessica saako kammwe. Osegera. Entegeera yammwe egenda bawalanya Abaganda naye ate nga buli bye mukola mubigatta ku Baganda. Ffe tetufaayo oba Omuganda afuga oba tafuga. Afuga Bungereza muyindi. Yafuga Bangereza. Omuddugavu yafuga ka Amerika. Obama. Osegedde. Kati ffe tetufaayo oba afuga waggwanga lyaffe oba si waffe. Nze kyagulanya okulinnya ku ntebe n'afuga bubi. Wakirino oli ave wala najja n'afuga. Kasitaba nga afuze bulungi. Bagundi mwe tubagoba era tubawala na lwakube eggwanga lyaffe. Muliza buzza mabega. Tetubawala na lwaggwanga lyo. Tetukuwala na lwaggwanga lyo. Simanyi oba oli munyankolo oba munnaluwanda. Never. Tukuwala na lwaggwanga lyaffe kulissa wansi. Amawanga amalala gayiiya byombo bigenda ku mwezi. Mwe muli mutuzza mu busa bwante. Mukibuga wakati n'oyagala tutandika oyita mu kkubo nga liringanga busabwa nti tuyinza obbikiriza ebyo. Leka nkubuulira Abaganda mubawalana lwakuba babasinga. Era buli kirungi mwakiyitanga magezi maganda. Buli kyayiyizibwanga mwakiyitanga magezi maganda lwaki? Kubanga Abaganda be baalinga abayiiya. Waliwo amawanga agali eyo ng'abasajja kasitazimba y'akayumba k'akasiisira. Akeera kumakya kwenywera malwage. Omukazi yagenda n'abonaabona n'anoonyayo ekyokulya ye n'abaawo. Nga ye bobulamu we balivinga. Wazaala omwana we n'amusindikako oba adajjeeko Buganda eno. N'alaba ebirungi. Alowooza ebirungi byalabye Abaganda be basiraanyizza ewaabwe. Abaganda si be basiraanye ewammwe. Be muwalana. Abaganda mubawalana lwakuba babasinga. Nga wono owalana omugagga ku kyalo nti ye yakolamu kasente. Evo omugagga awalanwa. Ate era mukyaba wala na kubanga obugagga bwabwe buli wano buli mu mutwe. Okisegedde ggwe Mike Mukula. Ekyo nkikubuulira. Era buli mukulembeze agenda okujja alina okukitegeera kino. Agenda lwanyisibwa oba Muganda oba si Muganda kasita abange eggwanga lyaffe aliza mabega. Okubeera mu ggwanga nga mbonaabona mbu olw'okuba afuga Muganda munnange
oyogasia oyogasia ate bantu mwe muzene mugwanga lya feno ne mwetu mama nyagafe ne muyisa bubi banamwe ne muvumaganya ne gwanga lya fe fetuchiraba na wano amuzimbabwe omuzimbabwe kastayi go luzuru na igo luzuru na kuconvincing anti ye muzuru ho oyinzo mmola bengeri je ye isamu mwe bafole nate tubagala na yenga muzimbabwe ngane mu Zimbabwe ebyo namwe bye mukola ne muvumaganya abaganda ngo kama bwampuga baganda abo basegona abo abedi bwanika oloza baganda abo tutandika okutandika okudiginga abo biba isobu bibe bageno ne beyiso obubi bamala bamala okwe isobu bine batandika okwe okuvumaganya gwanga lyafu Nze ajimiti omusomi mwe kitabo era omusomi mwe dua nkosa choto kino ekyoto kino kiba kita gombolola lwalero ku choto kuno kunyambira abantu bange buli muntu yenali ne kizibu kye ojja ku choto kino nosula akabani nenkusabira buli ayine ekizibu na dalamu abali ebulaya nompereza amanya nenga sula mu choto kino nenkusembere dua nenkujjaka ebizibu ne babikusumbuye walemererwa milimu ki dalamu abali ebulaya abali mu nsimu no mu Uganda abali medwa kufuna visa nantegeze eri abana adamu nenkozi sankofu ku choto kuno amala kusindika nkofu yo negende ebanja amabanja gabakubanjiza na guyalimu okufuna okuwebwa haji miti nkoisa amazi unyanja kuna kumulengira ku mazi wano haji miti ngamba nyimidolo alero ngukumasi labana adamu bompereze bwandiko binabyo bompereze zango liye bulaya mbikwata nembizinga ne mwandika kapapra nembisula mu nyanja nensaba Allah gwensinza asumulule bibi babikulemere awaviza ajifuna alimendo funa musaje munja amufuna sange bakunamba 0752 987 15 15